Mwendo gw'abantu abafiridde mu mataba mu district ye Mbale gwongedde okulinnya oluvannyuma lwa poliisi mu kiro ekikesezza olwaleero okugwa ku mmotoka ey'ekika kya super custom eyalimu abantu abasukka mu 10 ng'etubidde mataba gano era nga bakagijjamu emirambo emirala esatu. Emirambo gino egizuuliddwa bagizudde mu kiro ekikesezza olwaleero era nga giwezezza emirambo 14 bw'ogigatta ku 11 egyaggiddwayo bwe bwazibidde olunaku lw'eggulo mu kaweefube nga ali mu kukolebwa poliisi ey'oku mazzi, amagye n'ekitongole kya Uganda Red Cross n'abalala. Amataba gano gazzeewo olunaku lwa ggulo e Mbale oluvannyuma lw'enkuba okutonnya fundu okululu ng'eringa gye bagoba mu ggulu nga yabadde y'amaanyi nnyo mu bitundu ebyo n'esuula enju wamu n'okukuluggusa ettaka n'ebirala bingi. Saba minister wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri ategeezezza leediyo ya Kabaka Kyabbasa ensajja nti embeera eri e Mbale yennyamiza. Naye kati ku makya emmotoka yali etubidde super custom twafunye aba marine nayo kati bali mu kugijjayo baade basubira abantu bali mu nga mu 10 ababadde bakisabaliramu nga bava 10 bajja Mbale. So far sawa zino bakajjamu emirambo esatu yadde emmotoka ekyasumbuwa ekyali mu bisooto eky'Embale Katonda bannange tusaba sala abakyali sitaka mu bisooto kwa amazzi gagenze ebisooto kati bwedda baginoonya n'esikavetas na bino ebimotoka ebinene kati emirambo esatu gye baakajjayo naye emmotoka ekyali mu kisooto. Wabula Robin Nabbanja Musafiri agambye nti gavumenti ya Uganda erina enteekateeka okuyambako ab'oluganda lw'abo abaafiridde mu mbeera eno wamu n'okuyamba ku bantu abaakoseddwa. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Oluvannyuma lwa lupooto ez'enjawulo okulaga nti obukenuzi bweyongera bweyongezi buli olukya wano mu Uganda yadde nga wazi wateekebwawo enteekateeka ez'okulwanyisa ez'enjawulo, kaliisoliiso wa gavumenti yatongozza kaweefube omulala ow'okuteekawo okusaba okwa buli lwakutaano olusembayo mu mwezi nga kino kigenda kukolebwanga mu mwezi ogw'omusanvu buli mwaka nga kikoleddwa okwongera nti okutangira obulyake mu Uganda obufuukidde ddala musango gwa ntamugubuulirwa n'omugenyi. Kina jukirwa nti yafesi yemwe yakaliisoliiso yavaayo n'enteekateeka ey'okupimanga abantu ku minzaani okulaba obanga obugagga bwe balina n'ensimbi ze basaasaanya nga bijja mu nnyingiza yaabwe. Kyokka Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabula yali mwangu okulabula yafesi eno nti egende mpola kubanga ababbi ate bayinza okudduka n'ensimbi ne bazitwala ebweru wa Uganda. Mu katundu kafeka naka nze nga bwe ndaba tukuleetedde kalondoozi wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamyatulo omwe nga yanukula ebibuuzo ebimubuziddwa Joseph Lukyamuzi ku nsonga zino wamu n'ebiseera ng'akyali ku ludda oluvuganya gavumenti. Mundu ekisinga abantu abatera okukwasa Katonda ebintu babeera ng'ebintu ebiganyi kyekisembayo nti ebintu biganyi first call niira ate kyekyandiwadde kyasooka nti anti kaakati jjukira twatandika office mu September nesooka ne twetegereza ebigenda mu kati twasazeewo every financial year nga president amaze okulangirira budget tusooka ne tusaba every last Friday of July naye honorable sala nga nyingi walo nezitegekebwa state house there's no problem sala can never be too many ne kaakati ate oluusi n'ababbi bennyini abazibbi ate bakontributinga mu kuzimba amasinzizo tekigaana kusaba jjukira moto yeggwanga ntozojijjukira moto yeggwanga ku lwa Katonda n'ensi yange oyogera nga tekkiriza nti yakusaba nedda nzibyonambira ababulabi nedda twagamba tulina okudedicatinga buli kyetukola ewa Katonda. Religious leaders mugenda kubayingizaamu kusaba kokka muyina ebirala bye muyinza obbayi twagambye okutuuka ku muntu wa bujo ja kuyita ku mikutu esatu batuukirako omuntu omukutu ogusooka gwe guli political through the LCC system okuva ku local council 1 up to parliament and the president omukutu ogwokubiri gwe gw'eddiini okubira ddala mukulu wa bulumufuti oba archbishop n'oyita mu kabondo paka ku mukutu ogwokusatu gwe buwangwa kubira ddala eri waggulu okutuukira ddala ku mutongole akutuusa ku muntu wa buli naye honorable abamu ku bakulembera waliwo ne bazze bagamba nti oluusi abamu bwe babba ensimbi ne bazisiga wano nti nakyo kizimba eggwanga ekyo okyogerako ki omanyika omukyusakyusa ebigambo bagamba batya
Chinga wano gamba ntipo chifacho kuzibba no zituale ebweru ebweru kwa zituale ebweru no zimba yo mall hati haba zimbi ya ebweru wafuna emirimu wakili ya temu moyo jizimbe wano kati haba zimbi ya Uganda wafuna chi wafuna emirimu wafuna emirimu ebibibi chila chila na wagana sima wagamba na imu nkule ya government unarebo okukubela anga kumuwa chakwe kwa asa kumutima gwe kukumira kuhu kakati nzemu wa president nzemu uzeri yangi ihona rebo wawandika ko ati kongi gamba nti omutima gwa president Museveni guliwa ati keyo jijukira jijukira nzenda jiwandika uruwale roji roza kuchu walo binje bichuse uwe bichuse uwate bichuse achasinga abalala kubanga nabala wibakola nipite vili yote tumbiraba chena vikulidwa nzenda wana abonida mwesu dc uulite banji kanya mwesu dc chesabo nabona kumu nrm Nyamba, kwa chusa constitution ni, kwa chusa chusa viwandiko, corruption ni yomo, corruption is everywhere. Timu ya Uganda eyomuzanyo gwa rugby ya Uganda rugby 7z ekutte ekifo kya 10 mu mizanyo gya Commonwealth Games yindira mu kibuga Birmingham ekya Bungereza. Uganda rugby 7z okwata ekifo kya 10 kubiddwa Bungereza obugoba 3-17 mu mupiira ogwo kulwanira ekifo kya 9 olwo South Africa ne wangula omudaali ogwa zaabu ngekubye Fiji kuluzanya olwa kamalirizo obugoba 3-17 mukusoka Uganda rugby 7z yakutte ekifo kya 3 mu kibinja dda nga yaddirida Australia ne Kenya neremerera okweyongerayo ku mutendera oguddako. Kina jukira nti Uganda rugby 7z yakwata ekifo kya 9 mu mizanyo gya Commonwealth Games egyasembayo mu Gold Coast mu 2018. Mungeri yemu timu ya Uganda yomuzanyo gwo kubaka ya Ukraine zi ekubye Trinidad and Tobago obugoba 7-28 mu kire kikesezo olwalero mu mizanyo gya Commonwealth Games. Abazanyo okubadde Mary Nuba, Shadi ya Nancha na Irene Eyalu bolesezo omutindo gwa waggulu ddala era Uganda egenda kudda mu kisaawe ku lwokubiri enkya ezanye n'abategesa aba Bungereza. Ukraine zikakane ino obonero bubiri mizanyo ebiri nga yasose kukubwa New Zealand ogoba 5-30. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Kabaka wa Buganda bwabanga agenda okutabala mujaguzo emala kumuvugira ate era kabaka bwe yakomangawo mu lutabaalo nga ye n'abantu be nga akawulula bakanywa mujaguzo zivuga. Kabaka bwe yabanga tatabadde ye nyini nga agabye bugabi mugabe mujaguzo yavuganga ku kugaba olutabaalo kokanga kwerawa eje bwe lyakomangawo mu lutabaalo nga mujaguzo tevuga. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogw'omunaana ogwa Muwakanya omwaka ogw'2022. Mulwali bweluti mu 1974 gy'emyaka 48 egyakayita Pulezidenti ya Wongo Abu Jalalu Idi Amin Dada Nyabirowume yassa amagye ga Uganda ku bwerinde bwe yatiisatiisa okulumba Tanzania agaziye ensalo za Uganda zituuke ku mugga Kagera. Pulezidenti Idi Amin Dada yali talimira ddala kambugu ne muliraano wa Pulezidenti Bulido Kambalage Julius Nyerere yakinoganya nti Uganda baali baagisala busazi nsawo ne beeveeza ensalo zaayo entongole nti nga ye yalina okuziseeseetula zidde e Kagera nti Uganda gye yalina okuyita naye nga embeera ey'obwerinde eri amagye oluvannyuma geno Idi Amin Dada yagijjawo. Kyokka mu 1978 Amini yatabukira ddala ku byensalo za Uganda amagye ge galumba Tanzania n'aseesetula ensalo za Uganda nga yazingako mutukula kyaka ne Kagera oluvannyuma amagye ga Tanzania gaatwala abajaasi ba Uganda entyagi okubasuuza gye baali bawambye ng'eno nno yali entandikwa y'okugwa kwa gavumenti ya Ssaalongo Idi Amin Dada. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu 0709699337. Olutalo olw'ebigambo nate lubaluseewo wakati wa Pulezidenti Muigai Uhuru Kenyatta n'omumyuka wa Pulezidenti Somoei Arap William Ruto ng'entabwe eva ku kulonda okubindabinda
ngembere eno yefukide dala kanalu zala ngomu uru amulisa kumere. President Kungu amagana kama uwangengi wa muigai Uhuru Kenyatta alabu deki puchirichiri William Ruto. Akomiemba gira o okubabu kanebi gambo nga agenda muwa ilizanti ayagala kumuta na amujuki zanti singa dalari ayagala kumutu usako bulabe obusobozi yabuli na mubujuvu. Okumanyanga President Uhuru Kenyatta atabuse na kawa ayatulide Ruto nti amuvumidde emyaka esatu nga yeta muddamu ngekyo tekimulowoze santi musiru era mulabu dakomye okumusa asanyako obulimba akimanye nti bulijjo n'asirika amanya nekikere bakibikira kwa musana nekyanyaga ku nkuba. Kenyatta agambye nti dembe lyokuwagira yenna ye gw'abayagadde ku bwa pulezidenti bwa Kenya mu kulonda kwa bonna okunaabawo wiiki ejja okulimu okuvuganya okw'amaanyi wakati w'omumyuka wa pulezidenti William Ruto n'eyali ssaabaminisita Raila Amolo Odinga nga tewali muntu yenna alina kumuvunaana olw'oyo gw'abasazeewo okuwagira kubanga dembe lye limuweebwa ssemateeka. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyabasafama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bongedde okwoleka enkwatagana ey'amaanyi ey'amaaso n'obwongo nga bakizudde nti omuntu bw'awangaala n'obulwadde obw'amaaso nga tabujjanjaba emirundi mingi kyandiviirako okusebengerera kw'emisinde obwongo kwe bukolera. Abayivu mu buto abaakuulanga empapula wakati mu bitabo bye baawandiikangamu olwo ku mpapula ne balyoka bakubirako sindiketi nga bakozesa bayiro okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Park University mu nsi eya China ne balondoola abantu 70,630. Ababangufu bagamba nti omuntu bw'amala ebbanga gwanvu n'obulwadde bw'amaaso nti katugambe nga gazzeeko ekifuna ebiranda nti obusimu bwago obutuuka ku bwongo buwa ebiragiro eri obwongo nabwo ne bulwalirako omuntu n'atandika okwerabiralabira ennyo. Abadde kamala nsonga w'okunoonyereza kwa luno mmanyi Professor Jubeibei abantu abalabudde nti amaaso bw'owulira nga gakusiiyirira tegakoma gavaamu amaziga oba galeeta ebinyinyi nti labirawo omusawo oleme kukosa bwongo n'okuleetera okuwumba n'okuwutta. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ababaka ba parliament abava mu Buganda beyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'omu kusiima emirimu gye bakola naddala gigendereddwamu okutaasa omuntu wa bulijjo omulimi w'emmwanyi. Omuwendo gw'abantu abaafiiridde mu mataba mu disitulikiti y'Embale gwongedde okulinnya. Poliisi mu kire kikesezza olwaleero egudde ku mmotoka ekika kya Super Custom eyatubidde mu ttosi wakati mu mataba agaazinzeeko ekitundu ekyo oluvannyuma lw'enkuba bikoce okutonnya era ng'ezuddeyo emirambo emirala esatu. Olutalo lw'ebigambo luba luseewo nate wakati wa Pulezidenti Muigai Uhuru Kenyatta owa Kenya n'omumyuka okuba Pulezidenti Samoei Arap William Ruto ku nsonga z'okulonda okunaabawo wiiki ejja nga Pulezidenti Uhuru Kenyatta ayatulidde munnamumyuka Ruto akomye okugenda ng'amukolako olugambo nga kyokka musaasaanyaako bulimba nti ateekateeka okumutta n'amutegeeza nti singa ddala yali ayagala kumutuusaako bulabe obusobozi yabulina bulungi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.